Kadama TV, Kadama ayagala ku magezi g'abakadama abamusooka mu kintu kino oba abakikola, agamba nti nga ye omuntu tayagala kufumba, kubira ddala Uganda tayagala bintu bya kufumba. Asaba ku magezi akola atya okubeera nga tebamukkiriza kufumba oba nga bamugaana okufumba, nga ye kennyini ekintu ky'okufumba takyagala. Boss we bagamba ayina okufumba. Agezezzaako amagezi agamu nga okwefulambwa ebintu bya gaasi ebyo tabimanyi, naye boosi we amugamba ajja kuyiga era ayagala amulage ekintu, ayagala amulage ebintu biri ngeri gye bikolamu. Ye Kadama agamba nti obulamu bwe tayagala bintu bya kufumba. So ekintu nga kino kintu kya njawulo, oba buli muntu ajja kiraba mu ngeri ya njawulo. Mulimu Bakadama ye nga ebintu by'okufumba tabyagala, nembeera mu Kadama omulala nga ye agamba nze ekyokufumba sikirinaako buzibu. So ffe tukkiriza nnyo buli muntu ekintu ky'akkiririzaamu, kuba buli omu abeera n'ensonga ze. Oyinza okwagala okufumba nga gwe y'engeri gy'osobola okubeera nga oba nga kale kyekikwanguyira mu kukola emirimu. Ne wabeerawo oli Kadama nga ye ebintu by'okufumba tabyagala, oluusi nga tabisobola. Naye babeera bagamba muyigiriza kuba madamu wo engeri gy'agenda otunyumizaamu alinga ayagala amuyigirize, naye Kadama nga ye ekintu ky'okufumba ye takyagala. So asaba ku magezi, agamba akoze atya kumukazi ali willing omuyigiriza, omuyigiriza ebintu ebikola gasi bwakola, muntu ofumba otya. Naye Kadama agamba ye tayagala kintu kyakufumba kyamutama. Wasuze otya Mr. Kadama TV? Nze ngeno mu Saudi Arabia era nga kyensaba Bakadama bannange bannyambemu kiri nti saagala kufumba, neewalira ddala okufumba naye omukazi annemeddeko. Kadama TV, omukazi annemeddeko mabegako awo yankumisanga gaasi nga mulaga simumanyi, nga mbigira nebigaana mbigira nebigaana nemuyita kati jjo kudda yampise nangamba mukuma kuma nenkuma ate by mistake negwaka gwokiraba kati manyi ekiddako kuntandika kungamba kufumba. Baleeta Bakadama bannange bampe ku magezi, ndi eno mu Saudi. Simanyi oba lino eddoboozi likola oba limala, simanyi. Nti mbadde nsaba bampe ku magezi Bakadama bannange nti nkola ntya nkikola ntya okubeera nga saagala kufumba mu maka muno mwendi. Saagala fumba kale nkitya olw'okuba nti babeera bakola ki, balya buli kadde buli ssaawa, kati mba nkikola ntya